Zabbuli ey'olubereberye. Alina omukisa omuntu atatambulira mu kuteesa kw'ababi, era atayimirira mu kibiina ky'ababi, newaakubadde okutuula n'abo abanyooma ebya Katonda, naye asanyukira okugondera amateeka ga Katonda, era mu mateeka ago mw'alowooleza emisana n'ekiro. Afaanana ng'omuti ogwasimbibwa ku mabbali g'omugga, ogubala ebibala byagwo mu ntuuko zaabyo, n'ebikoola byagwo tebiwotoka, na buli ky'akola kivaamu birungi byereere. Naye abakola ebibi tebakola bwe batyo, bali ng'ebisusunku ebifuumuuliddwa. Noolwekyo abakola ebibi tebaligumira lunaku lwa kusalirako musango, newaakubadde aboonoonyi okuyimirira mu kibiina ky'abatuukirivu, kubanga Mukama alabirira ekkubo ly'abatuukirivu, naye ekkubo ly'abakola ebibi liribula. Zabbuli eyookubiri. Lwaki amawanga geegugunga n'abantu ne bateganira obwereere okusala enkwe? Bakabaka ab'ensi bakuŋŋaanye, n'abafuzi ne bateeseza wamu ku Mukama ne ku Kristo we, nga bagamba nti, katukutule enjegere zaabwe era tweyambulemu ekikoligo kyabwe. Naye Katonda oyo atuula mu ggulu abasekerera busekerezi, n'enkwe zaabwe ezitaliimu zimusesa. N'alyoka abanenya ng'ajjudde obusungu, n'abatiisa nnyo ng'aswakidde, n'abagamba nti, ddala ddala nateekawo kabaka owange ku lusozi lwange Sayuuni olutukuvu. Nzija kulangirira ekiragiro kya Mukama, kubanga yaŋŋamba nti, ggwe oli mwana wange, olwaleero nkuzadde. Nsaba, nange ndikuwa amawanga gonna okuba obusika bwo, era n'ensi yonna gy'ekoma okuba amatwale go. Olibafugisa omuggo ogw'ekyuma, era olibabetenta ng'entamu y'omubumbi. Kale nno mubeere n'amagezi mmwe bakabaka, muyige okulabulwa mmwe abafuzi b'ensi. Muweereze Mukama nga mumutya, era musanyuke n'okukankana. Mwanirize omwana, mumusembeze, Mukama aleme okubasunguwalira n'okubazikiriza nga muli mu kkubo lyammwe. Kubanga obusungu bwe bubuubuuka mangu, kyokka bonna abaddukira gy'ali balina omukisa. Zabbuli eyookusatu. Ayi Mukama, abalabe bange nga beeyongedde obungi! Abanfubuutikiddeko okunnumba nga bangi! Bangi abanjogerako nti, Katonda tagenda kumununula. Naye ggwe, Ayi Mukama, ggwe ngabo yange enkuuma, ggwe kitiibwa kyange, era gw'onzizaamu amaanyi. Nkowoola Mukama n'eddoboozi ery'omwanguka, n'annyanukula ng'asinziira ku lusozi lwe olutukuvu. Ngalamira ne neebaka, era ne nzuukuka bulungi, kubanga Mukama yampanirira. Siityenga enkumi n'enkumi z'abalabe bange abanneetoolodde okunnumba. Golokoka, Ayi Mukama, ondokole, Ayi Katonda wange. Okube abalabe bange bonna, omenye oluba lw'abakola ebibi. Obulokozi buva gy'oli, Ayi Mukama, emikisa gyo gibeerenga ku bantu bo. Zabbuli eyookuna. Bwe nkukoowoola onnyanukule, Ayi Katonda wange omutuukirivu. Bwe mba mu nnaku onnyambe, onkwatirwe ekisa, owulire okusaba kwange. Mmwe abaana b'abantu mulituusa wa okuswazanga ekitiibwa kyange? Mulituusa ddi okugoberera okwagala ebitaliimu n'okunoonya eby'obulimba? Naye mutegeere nga Mukama yeerondeddemu abo abamugondera. Bwe nnaamukoowoolanga anampuliranga, era anannyanukulanga. Ne bwe munyiiga ennyo, temusaana kwonoona. Musiriikirire, mwekebere era mufumiitirize mu mitima gyammwe.
nga mugalamidde ku bitanda byammwe. Muweeyo ebiweebwayo ebisaanidde, era mwesigenga Mukama. Waliwo bangi abasaba nti, oyongere okutulaga ebirungi, Ayi Mukama, otumulisize omusana gw'amaaso go. Verse 6. Waliwo bangi abasaba nti, oyongere okutulaga ebirungi, Ayi Mukama, otumulisize omusana gw'amaaso go. Ondeetedde essanyu lingi mu mutima gwange, erisinga ne lye bafuna mu makungula nga batunuulira ku bibala byabwe ebingi. Naagalamira ne neebaka mirembe, kubanga ggwe wekka, Ayi Mukama, gw'ondabirira akabi ne katantuukako. Zabbuli eyookutaano. Otege okutu eri ebigambo byange, Ayi Mukama, olowooze ku kunyolwa kwange. Wuliriza eddoboozi ly'omulanga gwange, Ayi Kabaka wange era Katonda wange, kubanga ggwe gwe nsaba. Ayi Mukama, buli nkya owulira eddoboozi lyange. Buli nkya ndeeta gy'oli okusaba kwange, ne nnindirira onziremu. Kubanga ggwe, Ayi Katonda, tosanyukira bibi, n'ebitasaana tobigumiikiriza. Ab'amalala era abakola ebibi tobeetaaga mu maaso go, kubanga okyawa abakola ebibi bonna. Abalimba bonna obazikiriza. Mukama akyawa abatemu era n'abalimba. Naye olw'ekisa kyo ekingi, nze nnaayingiranga mu nnyumba yo, ne nkusinziza mu yeekaalu yo entukuvu n'okutya okungi. Onkulembere, Ayi Mukama, mu butuukirivu bwo. Olw'abalabe bange, ondage ekkubo eggolokofu ery'okutambulirangamu. Abalabe bange bye boogera tebyesigibwa, emitima gyabwe gijjudde bussi bwereere. Emimiro gyabwe ntaana eyasaamiridde, akamwa kaabwe koogera bya bulimba. Basalire omusango gubasinge, Ayi Katonda, baleke bagwe mu mitego gyabwe. Bagobe, kubanga baakujeemera. Naye leka abo bonna abakwesiga basanyukenga, ennaku zonna bayimbenga n'essanyu. Obakuumenga, abo abaagala erinnya lyo basanyukirenga mu ggwe. Kubanga, Ayi Mukama, omutuukirivu omuwa omukisa, era omukuuma n'omwetoolooza okwagala ng'engabo.